e Masaka jibali bakutwalira ogumwe nya luli wanatubade tutwalira ebiri kitundu kati twazize kugumu kitundu tegeza nti twayongeddemu sente ziri wakati w'ebitaano ku 15 kusinzira ku buwanvu bw'olugendo. So mu mbeera eyo nti kino twagala okwebaza Ministry of Education tetugenda kusigala nga tuli ku bisale bino byennyini. Ekisooka naffe tuli bazadde, naffe tumanyi bwe kiruma kubanga naffe tuli wano tetumanyi na school fees ezigenda kuva. Ate lwaki okyajinga munazaayo omwana kuki? Omwana ku ssomero. So mu mbeera eyo tugenda kubeera ku bisale bino nga bwe twabitadde wano. Oyo yenna anakozesa omukisa nti olw'okuba tetumulaba n'ateeka n'akyajinga ssente zisukka ku zino. Eky'omukisa omulungi tuline traffic police, tuline ebitongole byonna. Gwe wenna gwe baseera okuva ku bisale bye amawulire ge ganaabagalambise, genda ku police. Tubadde meeting nyingi batula ne Ministry of Education, KCCA n'abagenda okutambuza abantu ne tutuuka ku nzikiriziganya engeri gye tugenda okukolamu omulimu guno. Era n'ebimu ku betukkiriziganzaako bye muwulidde wano abakulu abalala nga boogerako ng'ebisale by'okutambuza abantu. Twakkiriziganyiza nti newankubadde waliwo ebbeeyi y'amafuta na kina ki byonna tubitegeera naye kati ate muzeeyo ku kikumi abantu nga bwe mwali mu tikka luli. Temwongera nnyo bbeeyi kunyigiriza nnyo bantu ne ssente tebakola ki? Tebazirina. Nabo ne bakkiriziganya naffe era muwulidde abakulu ba bbaasi nga boogedde ku ngeri nabo gye beekozeemu omulimu ne basalawo ebisale bye bagenda okukola. Era ebisale ebyo bajja bigabana nammwe mubiteeke mawulire ne ku mikutu emirala gyonna public emanye. Okuba wa gundi eno mugifulumye nga bweri. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.